Ate enyereza bafunye bazijeyo. Polisi ya senti bali kudembe marketing yambi wakaba kulembeze mchisenye bakoze kikwekweto kubavubuka abadde batigomya abasubuzi okukakana nga yadde abasuba mu nkaga bano abadde batega abasubuza bajja mu katale mu biseera by'okumakya nga nabamu babakuba saako n'okubasala ebiso nga balina amajambi age bakozesa okutega abantu okubabba ne tubakwata n'enjaga yennyini gye bamala okukozesa ne bagenda ne bakwata abakazi ne batuga abantu ne bababba nabyo byonna ne tubikwata omulundi gumu wakyo kituufu ababbi bangi n'abazzi b'emisango akubanga poliisi tetola kwawula mukyamu na mutufe esensalingire bano bakwatiddwa n'ebisi omubadde obwambe ebiso emitayimbwa n'ebyala wamu n'emisokoto gy'enjaga nga kiteeberezebwa nti bino bibadde bibayambako okubba abasuubuzi era kati twajja kubeerawo miranga era tukubiza abasuubuzi baffe n'abatuuze baffe mujje tukolere wamu okuwa information poliisi okugitemyako nti owaayi abatawaanya abantu be bano era poliisi be situkiddemu tubakutte n'ebiso byabwe n'enjaga yaabwe tubakwatidde wano mu kasaawe ne mu kisenyi waggulu Abamu ku bakwatiddwa babadde batuluka ku poliisi era nga ebadde bayigga wabula olubuuziddwa bategeezezza nti baliko bannaabwe ababakulira era nga mu kifo ky'okukwatamu bo bandibadde nga be bakwatibwa ate abalala ne bategeeza nti bo bayizi ba ssomero. I'm not going to be able to do it. Beba kyasinze okubonyaabonya teri musuubuzi wano ayingira mu wino n'atafuna kukukaba na kubonaabona era singa poliisi egenda mu maaso n'operesoni nga zino emirembe gigola Krisimasi tujja giyitamu bulungi era abasuubuzi afe bajja kutambula bulungi nnyo. Ye atwala poliisi ya senti bali ku ddembe ategeezezza nti abavubuka bano babadde baludde nga batigomya ekitundu kino era nga baakuvunaanibwa. Setimba Joseph yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde.